bwobeela ng'ewafunda lowoozanga ku wagaziko okuva ewafunda awo so tolowooza kugendera ddala te mu Ntaana. Ensi bw'ebanga ekufunza ate tolowoozanga ku nsonda nnya, tolowoozanga ku fuuti mmanya mmeka, tolowooza ku Ntaana. Entaana gireke bassebo ne bannyabo, enkomerero ya buli muntu Ntaana. Twava mu ttaka tuli baakudda mu ttaka, era ekiseera kituuka tolaba nga twagala nnyo obulamu, nga neno message gye njogera ya bulamu. Naye wano nga ntandise okubuuza nti aliwo ayagala okumala emyaka 280? Nange siwanika, sijagala, saagala kalubiriza bantu. Obeere mu nsi nga tokyajjulikirika, Luganda si lwangu, tokyajjukirikikanga eyali omuntu. Uli kakadde akatategerekekanga ennyama eringa eddiba lyaki, ennyama eringa eddiba ly'enkoko ery'omu lusingosingo, omubiri gwonna tegukyategerekeka. Ng'agaali amakula kyafuuka ekizibu, saagala kubeera mu nsi nga sikyategeerera ddala. Obulamu tubwagala naye era otuuka akaseera n'omanya nti mu nsi tuli bagenyi. Kaakati bwe tuba tukyaluka, oyagala n'okyaluka ng'emyaka gyo gyonna egyali egy'amaanyi ogikozesezza. Si ffe abasooka mu nsi. Ensi erimu obuwonvu n'obugga kuva dda, erimu ensozi, erimu obuwonvu. Naye Mukama asuubiza bw'ati mu Isaaya 5:10, Isaiah chapter 54 verse 10, kubanga ensozi zirivaawo n'obusozi buligibwawo, naye ekisa kyange tekiri kuvaako, so n'endagaano yange ey'emirembe terigibwawo, bw'ayogera Mukama akusaasira. Ekisa kya Katonda kigenda kugirawo ensozi. Bw'ayogera Mukama akusaasira. Kati ekisa kye weetaaga okwekolera kiri eki? Think positively. Ekisa kye weetaaga okwekolera kiri kimu kyokka: think positively. Kimanye nti Sitaani ke yakkolera ettima, Katonda akufumbira ekisa. Sitaani ke yakkolera ettima, Katonda akufumbira ekisa. Tewali muntu mu Bayibuli Sitaani gwe yakolera ettima Katonda n'atamukolera bya kisa. Taliyo. Sitaani kasita akola ebyettima, Mukama akola ebyekisa. Era ettima lya Sitaani terisobola tumalawo. Apaana. Okujjako nga gwewe wadde n'ogamba kati obulumi bw'empiseemu nsazeewo nfuukire eddala omukyomo. Obulumi bw'empiseemu nsazeewo nfuukire eddala ennyama. Obulumi bw'empiseemu kati Sitaani ndiira ddala. Kubanga Bayibuli etugamba mu Ngero essula ya 18 olunyiri olw'abirimu ti obuyinza obw'okufa n'obulamu buli ku lulimi lwo. Proverbs chapter 18 verse 21. The power of death and life lies on your tongue, and those who love it will eat its fruit. Obuyinza obw'okufa n'obulamu buli ku lulimi lwo, n'abo abalwagala balirya ebibala byalwo. Olulimi lwo luteekwa okuba nga lwatula bulamu newankubadde ng'eri yakutuga. Oteekwa okuba ng'ogamba sijja kufa, ayongera okutuga n'ogamba sijja kufa, n'ayongera okutuga n'ogamba sijja kufa omala biseera, n'ayongera okutuga n'ogamba sijja kufa omala biseera, n'ateekako ne vivi n'oga nti olimba, koleesa ne vivi kabonero akalaga nti olemereddwa. Nze sifa bwe ntyo.
kati ne bwawulira yakakoona nga sika amaanyi adduka n'akuleka agamba bagenda kunkwata ngono yaganye n'okufa okufa gw'okwatula gw'ogamba onzise nfudde mpedde ensi weeraba. Bayibuli tegamba nti endwadde zezitta. Bayibuli egamba nti okwatula kw'omuntu kwe kumutta. Kyova olaba eriyo bangi abasimbyeyo ekitooke n'agaana okgenda ng'agaanidde kuki? Kubanga akyalina ebyokukola. Tambulanga ng'olina ebyokukola mu nsi eno. Omwaka 2022 guguno gugwako. Tugenda kuba n'olukuŋŋaano olw'amaanyi nga 3 Desemba ku Canaanland. Olukuŋŋaano lwaffe ekirwawula ku nkuŋŋaano endala zonna tuyita balina kwolesebwa, tuyita abo abalina enteekateeka ez'omwaka oguddako. Amakanisa amalala ngassaamu ekitiibwa naye bwe bagamba leeta ensigo y'omwaka, ffe tugamba jangu n'ekitabo ky'okwolesebwakwo. Let us present our vision before God. Kyetuva tugiyita vision night. Tetujja mu byakusaagasaaga. Nga 3 Desemba tukuŋŋaana ku Canaanland. Emisana wonna nga tusiibula omwaka nga twebaza Mukama. Basaba ne bannyaba omwaka tegumalikako. Tomalaako omwaka lwakubanga wasoma. Tomalaako omwaka lwakubanga olina abasawo. Tomalaako omwaka lwakubanga olina ssente. Tomalaako omwaka lwakubanga oli pulezidenti. Ebitiibwa n'obugagga bwaffe tibitumazaako omwaka. In other words, singa Magufuli tafanga. He was head of state. Energetic. Powerful man. Ne bw'onooteebaza Mukama nga President mulamba yagenda ne COVID gwe n'osigala ngoloza nti oli wa layisi. Weebaze Katonda bambi nkwegayiridde. So nga 3 Desemba tulina olukuŋŋaano olw'amaanyi ku Canaanland. Okuyingira kuba kwa bwerere tetunajja tutwala lukuŋŋaana nga lwakusasuza n'akamu. Naye ku olwo tuba strict nnyo nga twagala kumanya olina ekitabo ekirimu okwolesebwa. Olina vision book. Omukyala juzi yajja mu office n'ansanga n'aŋŋamba Musumba nzize kwebaza. Nampa akasente nga kalimu ku magezi. N'aŋŋamba naye ebintu byonna bye nawandiika mu vision night Mukama yabimaze. Yajja mu Okitobanga Mukama abimaze mu Okitobanga ekyabula emyezi egi. Gwoyinza okugamba yawandiikamu obuntu butono. Yawandiikamu omulimu mu kitongole ekisasula obulungi mu ddoola n'agufuna. N'awandiikamu omulenzi omukuba embaga Makeke n'agifuna. N'awandiikamu okufuna olubuto azaala omwana omulala. Yajja n'olubuto ndooza ng'azaala wiiki eyali eddako. Tujja kuddamu omulabanga asitudde bebi. Yabalabalamu otyo. N'awandiikamu baalina emmotoka nga ya mwami. N'awandiikamu ekika ky'emmotoka eyiye gye yeetaaga. Naye Mukama n'agimuwa. Akasente kwe kali ku akawunti. Omulimu weeguli. Omwami waali. Olubuto alulina omwana gwe yasaba. Emmotoka agivuga n'aganiriza ate kati ewa Bujjingo n'agenda omwaka guweddeko. Kange ne mugambe nti vision book eweddeyo. Naawe kikubeeko mu linnya lya Yesu. Zikubira waggulu kyanirize. Eyakatandika okwegatta ku Solot Media. Wandiika by'oyagala omwaka ogujja. Toyingiranga mu mwaka ng'omwaka gwe gunaakuwa pulaani gye gunaaba nagwo. Yingiranga mu mwaka nga gw'olina pulaani y'omwaka.